muwenda Mutebi oli mubbi oli nga amatako oli ng'ebisiraani okuva wayingira mu Buganda n'obutunda bonna ne buggwawo nokwata n'essaza lya Kooki n'oli wakamuswaga matako gwe oli ng'embizzi oli nga ebimbizi ebitanga mbizi gwe n'ebyana bye ebidokolo ebyana ebyengulu nobireeta wano mu Buganda ebyana ebirabika obubi ffe tetwalina bambejja babinga byana byo mazigwe kwata ebyana byo bijje mu lubiri lwaffe toli Kabaka naawe okimanyi tosobola mutima gwo kyobulawa wayingira mu Bwakabaka bonna bwe twazimbira emyaka 10 n'obusasagula n'obuteeka wali kibibeera mu kuwoza Obwakabaka bwaddawo netewulina buyinza Kabaka kigwali olabye mu Buganda atalina buyinza kumanya nnyoko stupid n'ekitikatikiro ky'omu Charles Peter Mayiga ani yawa oyo Mayiga omulimu siggwe bogama musema Mayiga atekebwa Museveni oli muntu wo mubeera musinika ebinnyo era singa wali toli muntu we singa yakutta dda oli wano twasamira tukankanirako amatako bakuwa wano biliyoni 20 toyina yadde amasigo walongoso yasamira nnyoko Pressure chakola Obwakabaka bwa Buganda cheka avuddeyo n'abuwemula n'abuvuma n'ayogera agagambo aganene eri Kabaka n'amuvoola n'amuyisaamu amaaso naye nga muli mutya baddiya mwasibye mutya mwasuze mutya kansubire muli bulungi yona gye musinzidde okulabira atanaba subscribing amukwano kusaba soko subscribing Emerald K News liking eno video sharing commenting atekako notification bell ako akade weteka video obelenga tojusubwa mekansubire muli bulungi yona gye muli okulabira munange omwami Pressure yavuddeyo olunaku olweggulo n'ayogera ebigambo bingi eri Kabaka n'amuvuma n'amuvoola n'amuyisaamu amaaso bannange oli ye tatya yayogedde ebigambo bingi ate nga gagambo ganene gali aganene gennyini nga woogamanyi naye no Pressure amaze ebbanga ng'avaayo agamba nti ye Kabaka wa Buganda omutuufu bwera Kabaka Ronald Muwenda Omutebi owokubiri aliko si Kabaka wa Buganda mutuufu bwera si Muganda naye nga tavuma tawemula biki naye ku luno yakisuusizza nnyo yataddemu okuwemula n'atikamu okuvuma so munange atamanyi Pressure ali awo TikTok yatandika ng'avuma abantu abakola ebintu ebyekisiru oba omuntu yakoze video ey'ekisiru ng'avaayo ng'amuvuma abantu bamuwaana bannange nga bamuwaana ng'era omuntu yenna avaayo n'akola video ng'erabika ng'eyekisirusiru nga bataaginga Pressure nga bagamba oyo yajja okumusobola so waliwo ebyabaawo n'amala akabanga nga talabikako eyo ku TikTok naye yagenda okomawo ng'ate content gwakola amukyusiza ng'ate ku lunaze nnyo mu politics era ye agamba muntu wa nuupu ng'era n'avuma NRM ng'avuma ba NRM avuma President Museveni ate awo n'atandika n'okuyingizaamu ebya Kabaka n'agamba Kabaka nga si ye Kabaka omutuufu ye Pressure ye Kabaka omutuufu mbwera aliko empewo zaabo bakabaka abaafa buzimutuulako ng'abikola awo ng'ateekako ne live n'abikola n'akaaba n'ayiwa eminyira ng'abantu balowooza just content byakusaaga naye ku luno yavuddeyo n'akisussa naye ngenda kuba mbateerakoko ku video bwe yavuddeyo ng'akola ng'avoola Kabaka mulabewa byatandikidde naye nga n'abantu abamu bavuddeyo ne bagamba bukirabika Katikkiro omwami Charles Peter Mayiga bw'ayinza okuba yatuma Pressure avume Kabaka abantu abamu batyo bwe bavuddeyo ne bagamba ng'omwami Bumalusika oyo munanupo yabeere South Africa yavuddeyo n'agamba mbuno kirabika Katikkiro yatuma Pressure avume Kabaka bw'alabika yamutuma mbu okusinziira Katikkiro engeri gy'asiriseemu bw'ayinza okuba yamutuma naye katandikireko kweno video Pressure gye yavuddeyo n'akola jjukira abadde avaayo ng'agamba ye Kabaka wa Buganda omutuufu biki ng'abantu bamubuuza bazadde bo abatuufu be baliwa so yatandise n'eno video ng'alaga abantu bazadde be abatuufu bajjajjaabe so waati we yakoze mmwe bulijjo abambuza famire yange musembere wano ono ye Oweekitiibwa Kabaka Daudi
Chwa owokubiri. Ono ye Kabaka Daudi Chwa nga ali ne muzzukulu we gwe yasigaza omu bw'ati. Ono Kabaka Daudi Chwa nga ali mu myaka gy'ekivubuka. Ono Kabaka Daudi Chwa nga ali ne muzzukulu we. Ono Kabaka Muteesa. Ono ye seetaaga nnyo nakugyayo ekifaananyi kirala. Nteeka Buteesi wano ne mulaba bulabi. Kati kana kafaananyi nga tuli basatu. Bannange omusayi tegubula. Kati njagala muleeteko Muwenda Mutebi n'abaana be tubateekeko wano tulabe babafaanana. Essaawa yonna nzija. Mwembizi mmwe omuli Museveni. Oyo mwana wa Amin Muwenda Mutebi ngenda kubafata mbateeke wansi guno omwaka. Mumpulirize bulungi ngenda kubafata nkole ntya mbateeke wansi. Because nzenze kabasobola mwembizi mmwe. Mubulire wano. Idi Amin dada. Olunaku olutuufu yazaalibwa terumanyiddwa. N'ekiteeberezebwa gwali mwaka gwa 1925. Olwaleera wali Kingdom Kampala Shopping Center. Edda wali essomero lya Shimon. Ekifo ekyo nga ne Shimon tennajja. Waliwo poliisi n'ennyumba abapoliisi mwe basulanga. Eyo mu myaka egya 1920. Waliwo abagamba nti Amin yazaalibwa Koboko mu West Nile. N'ekyo kyazuula abanoonyereza nti si kituufu. Wedde Koboko kitaawe Andreas Nyabire gye yali asibuka. Nyabire yabeera nnyo mu Kampala ng'akola obwa poliisi n'obulimu obulala obutonotono. Yakyuka bukulu n'afuuka omusiraamu era n'afuna erinnya erya Amin dada. Era erinnya lye limu n'alituma mutabani we omukulu. Oluvannyuma afuuka pulezidenti wa Uganda mu January 1971. Owulidde ekintu ekyo? Tata wa Amin baali bamuyita Andreas Nyabire. Era yakyuka bukulu n'eyita Amin dada. N'aliwa n'omwana we omukulu Idi Amin dada. Andreas Nyabire yali musajja aganza abakazi bangi. Omwo mwe mwali untold story about Idi Amin's father. Idi Amin dada was a Ugandan military officer, politician, ruled Uganda 1971 to 1979. And his father was Andreas Nyabire mulaba wano. He was a polygamist, a thief, and a magician. He was from the Kakwa tribe. Nyabire's first wife, olaba wano, Nyabire's first wife was Esther Kokundeka. Mama wa Museveni. Esther Kokundeka. Mama wani? Imwe. Mugenda kiwulira. Munange pressure olwamaze okulaga obuvoobwe n'obuddo ng'alaga ng'abo bakabaka abaazaawa we baali bajjajjaabe era n'agamba ne kabaka aleete ku baana be balabe oba bafaanana abo bakabaka abaafa naye kennyini buno tabafaanana ng'era agamba ye kabaka omutuufu n'aleeta awo ne facts ezikwata ku Idi Amin dada nga taata we yayagalako ku mama wa President Museveni era n'akola vidiyo endala n'agamba tino Idi Amin dada yali muganda wa President Museveni era ng'agamba Idi Amin dada ye taata wa Kabaka Ronald Muwenda Mutebi owokubiri mbwera kati President Museveni abeera taata wa Kabaka omuto kubanga yali muganda wa Idi Amin dada. Soka nsoke mbatereke eno video mugirabe then tukomewo n'ebirala. Museveni yali muganda wa Amin. Tata wamwe yali Andreas Nyabire nga tannaba kweyita Idi Amin dada. Andreas Nyabire mu bakazi be mukazi we yasooka baali bamuyita Esther Kokundeka maama wo. Wangi era Muwenda Mutebi abeera nki mutabani wo. Mwe mwenna mwabba ensi yange. Mwegiriisa mwagisasagula. Gwabula bannange mmwe nja kubakabya n'abaana bammwe n'abakazi bammwe njiya kubasalamu n'ebyendanzi.
nange oluvannyuma lw'okola ezo video waliwo abantu abavuddeyo nga si basanyufu naddala abamu ku b'ekibiina kya Nuupu ng'omwami Wumalusekka yavuddeyo n'agamba mbuno ebyo byonna Pressure abikola ayagala vumaganya Nuupu era ayagala abanuupu bamwegatteko batandike okuvuma Kabaka, naye Pressure yavuddeyo n'abyegaana n'agamba mbuno ye ebyo byonna avuma Kabaka nga ye era tavumangako Kabaka n'ateekamu erinnya lya Bobi Wine amuvuma nga ye aleme kwekwasa mbuno byonna abikola bw'ayagala abanuupu nabo batandike okuvuma Kabaka n'agamba nedda ye amuvuma nga ye so kansoke mbatereke eno video tukomewo n'ebirala. Kati waliwo omuntu ayagala tuvume Kabaka naye nga tumuvumira mu linnya Kyagulanyi. Omanyi Wumalusekka nze nali nakwekengera dda naye olwaliro wentegedde nti okolera Museveni okolera Muwenda Mutebi ne Charles Peter Mayiga era ovuddeyo n'ogamba waliyo omuntu ayagala muvume Ssaabasajja Kabaka nga mukozesa erinnya lya Kyagulanyi. Nze avuma Ssaabasajja Kabaka oyo naye siina we nayogera linnya lya Kyagulanyi era nkirimu bwogu bomu toba nga weekwasa ku bantu abatabiriimu ddi wali olabye nga neekobanye ne Kyagulanyi ntuvuma Kabaka oyo gw'oyita Kabaka ate ng'oyo Kabaka gw'olaba Museveni abeera anko we kubanga oyo Kabaka Amini amuzaala ate taata wa Amini Andrea Nyabire yalina abakazi basatu omukazi omu ku bo nga bamuyita Esteri Kokundeka maama wa Museveni. Wumalusekka okolera Museveni era okuva n'olwaliro nangiridde nti oli mulabe waffe okolera Museveni statement yokka gy'oyogedde emmala era ngenda kulwana naawe gwe. Nange oluvannyuma lw'okola ezo video zonna abantu bavuddeyo mu comment section nga bamugamba bannange Pressure ebyo byonna by'oyogera bistopinge ovudde Kabaka omuyisazzaamu amaaso oyogedde bingi lekeraawo drone oyagala za kala ki sooka ove mu ggwanga kwegamba bamugambye ebigambo bingi nga waliwo abamuwagira ate nga waliwo n'abavumirira ebyo byali okukola naye ye n'agamba ne bw'anaaba ng'asigadde bw'omu nga tewali muntu yenna amuwagira ye ajja kwogera ekituufu era ajja kulwanirira obwakabaka bwe n'agamba bulijjo wano eno yeeyogeza nga tatekamu byakuvuma nga tebamuwa attention buno naye kati anaatera otuuka ku kinyusi bavuddeyo bamugamba alekeraawo tasobola kulekeraawo alina ogenda mu maaso ng'alwanirira obwakabaka bwe. Let me tell you people something. You are going to die in your own movie. Bulijjo neeyogeza nga temupa attention. Ntandise otuuka ku ggumba. Now you're giving me attention. Let me fight. I will stand alone even if none of you supports me. As long as I'm standing on the truth, the Almighty God will support me. Owulidde ekintu ekyo? Let me tell you something. Muwenda Mutebi is not a king here. He's just a thief. He's Amini's child. Amini yazina mukazi wa Kabaka namzaalamu omwana. By then Amini was working for the police nga bakuma olubiri. Kabaka was in exile. Namzaalamu omwana oyo Muwenda Mutebi. Era Amini ayita Museveni anko. Kubanga Amini abeera brother wa Museveni. Kubanga tata wa Amini Andrea Nyabire yawasa abakazi bana omuli Esteri Kakundeka mama wa Museveni. Era oli anko we. Era mulimu n'ebikazi ebyo nga simanya na bossa Sebugwawo yakwata ebbaluwa bote gye yawandika n'agitwala Bungereza ebbaluwa eyo ng'egamba Abangereza bajje balumbe Kabaka bamutte. You killed my people and you're eating up my kingdom and you want me to be quiet. Onange olwavuddaawo ng'amaze okutabukira abo abantu abamugamba asirike kwegamba babadde nga abamwongedde amaanyi yakoze ate vidiyo endala ng'anka bannange n'avuma Kabaka n'amuwemula namusaba alipoota z'abaana abajjira mu ssomero ly'e Buddo ziriwa era n'agamba buno Kabaka abimanyiiko ebyokufa kw'abo abaana n'amubuuza alipoota y'abo abantu abaayokya amasiro eriwa n'amugamba abeereeyo mu kusinkana Museveni mu kulya zikeeki eno Obuganda nga buggwawo n'agamba Uganda erina ebyobugagga ebimala okubeezaawo Buganda naye lwaki agenda asabiriza bannange n'ayogerawo ebigambo ebinene ng'ayisaamu Kabaka amaaso ng'amuvoola ng'amuwemula bannange babadde nga gwe bayiyeemu buyuyi ŋŋambe Petro ababadde bamugamba sirika stopinga biki Pressure bajja kutta
byonna teyabiwulidde babadde nga abamuwadde obuwi amaanyi ate yazze na style mpya. So musooke mulabe eno video tukomewo n'ebirala. Muwenda Mutebi ngenda kukonkonera ennaku 7 paka wona awogoka. Abaana b'ebuddo bajjira mu kisulo report eriwa. Abaana abani abayokya eri essomero lya Kabaka. Bajja ki mwayokya baaki. Simba wakati awo. Report ekwatagana ku bantu abayokya amasiro eriwa. Oyasamirira obera mu kusala kechi mbizi gwegwegwe. Buganda ina properties. Wadda mu kusonda sente mu bantu. Buno bwakabaka twabuzimba nga buyimirirawo bokka nga tewali muntu gwe tusaba. Wali osabiriza baaki. Wobasabiriza sente zo right watandika na kuzimba masiro yasamirira gwe mudokolo. Banange ne mbizi ani agendo gisirikira paka. Gogena kolanga amajani ngani akusirikira gwe. Stupid. Chibera mu kusisinkana mu 7 yasaba na ba Buganda abana babo abafa mu talo tebamala. Mwani gwe mugendo kudhira kama ziwano. Nyini chintu yajja kujja kubegambira ko nze nyini bwana wa Kabaka nza kugambye. Sindika police, sindika amaje wendi mu Uganda tubinsanye. Buli abaye nagira ko kunsonga ntoli Kabaka omutisa tisa. Wibanga bya bulimba racho biro batisa tisa kumanyoko. Shiringa B omulinyire mu mulyango kyasamirira. Neye palati ya kikukutire y'obwavu kumanyoko. Nage oravuddawo namala nakola video endala waliwo eyakomentinze ku eyo video ye eyakavaako nga manyiddwako nga Mumbejja namugamba yo days anamba datejukira abambejja n'abalangira bava mu lunyiriri lwa Kabaka so n'akabaawo n'agamba mbuno mwamala okutta Muteesa kati nange mutandise okuntiisatiisa n'akabaawo n'agamba nti nesenga wa Nnaabagereka omukyala Nabbosa Ssebugwawo mbuno ye yatwala ebbaluwa Obote gye yawandiika okutta Muteesa mbwera saidi ya Nnaabagereka bebatta Muteesa ate ne bamala ne bakwata Nnaabagereka ne bamufumbiza Ronald Muwenda owokubiri mbuno mutabani wa Idi Amin Dada kwegamba beefunze Obwakabaka. Video yino mugirabe then tukomewo. Ono Mumbejja ngambye your days are numbered. Mwata Muteesa. Senga wa Nnaabagereka Nabbosa Ssebugwawo ye yakwata n'atwala ebbaluwa Obote gye yawandiika ey'okutta Muteesa. Ni mumuta. He died helpless. Nga talina gw'alina. Olw'okubanga mwali mwagala okusikisa omwana wammwe Muwenda Mutebi. You got rid of my grandfather. Atalina kyabakoze. Ni mukwata Muwenda Mutebi ni mumufumbisa oyo Nnaabagereka. Ayita Nabbosa Ssebugwawo senga. Abantu bange bali babakola ki? Ngenda kubakola ebintu mmwe. Ngenda kiwulira. Mwagala kututta kutumalayo. Mwabazimba ensi Uganda. Mututira ki? Nange olwavuddawo nakola video endala waliwo eyakomentinze ku eyo video eyakavaako n'agamba bannange asaasira maama wa Pressure eyamwetikka emyezi 9 n'amugamba bambi saasira oyo maama wa Kabaka Ronald Muwenda Omutebe yamwetikka ng'ate mbuno amweze bwenzi oluvannyuma lw'okumuwenda n'amusiba Kabaka. Gwoba osaasira tusaasira maama wange eyabazaalira Kabaka omutuufu. So video yino nsaasira omukyala eyeetikka olubuto emyezi 9. Nsaasira maama wa Mutebi eyeetikka olubuto lw'omwana omwinde emyezi 9 n'atuzaalira omwana yatubbira Obwakabaka n'abutigomya ne batubba ne Museveni. Ye omusaasirako ddi omukyala wadde yawumula mirembe. Maama wange osaasira waaki omukazi yabazaalira Kabaka omutuufu. Kubanga no mu Buganda obwenzi obwabajjula temwandizadde Kabaka. Teyandisobodde kkula ku nkweze muyina mmwe mizimmwe. Muli bakolimire. Era nze alina okubajjako ekyo ekikoli mu mbizi mmwe.